Iriro. Oh, nyiridde, webali kusiima. Ebyaddala. Akabuliro tetusinkanye. Tusinkanye mbadde mu studio era nga bonsanze nga ngezaako kuwandiika nnyimba ezira kuzirekodinga, video, audio, era wonsangidde ke kabuliro ako, mbadde mu video nga njiya nnyimba. Nga tetwakulaba ku birthday ya mukulu wo oba mutoowo. Ah, oba mukulu oba muto, nze n'ebintu bya birthday Mukulu Muhoozi, gwe mukulu we oba ye mutoowo? Ayi, mukulu wange asingako ng'ebiri. Yali aweza 48. 48, ndowooza ndi mwana mukaaga. Eh, ate abasinga badde bakubalira mu 50. Mu 50 abalimba bampaayiriza, ndi kyana kito, myaka 46, ekito kito. Kitegeeza Muhoozi akusinga. Myaka ng'ebiri, tetutandiwala nnyo, era aba mukulu wange katonotono, kuba nze ndi wa 76. Ku birthday nga tewalabika. Ebintu bya birthday byo neyange nyini nyini sigimanyi, kati sitera nnyo kubiwa budde birthday. Kati mwene ensi oba okuza birthday, bulamu bukukoledde ki? Okitegedde? Kirungi ki kyofunye mu kuzaalibwa? Hmm? Kirungi ki ofunye mu kuzaalibwa? Full Figure yatugamba yali agaba kaadi eziyita abantu abayimbi ku mikolo, oba teyakuwa? Ayo saagala gendayo, ewo saagendayo. Oko waayi mbadde mpitayita, alina akayimba kempulidde. Abantu baaganye. Abantu baaganye. Obadde otegeeza ki? Ah, embeera eriwo ogiraba. Nze bwemba nnyimba oluyimba nsooka kunoonyereza, naye nayimbye oluyimba olwo kaŋŋamba nti ntambuzza enjiri, abantu bawagire sisitiimu, ebirungi gavumenti byekoze, muze ebbanga lyaliwo akomewo takomawo, naye nga bonna bonna ku kyenafunye nti abantu baaganye. So emessage era gyenyimbye eri mu luyimba. Wasinziridde ku ki? Nasinzira kusenzize mu bantu nemmanya nti baaganye emessage enyimbye nempanika. Katugambe nti ate okyuse? Ah, awo we mutannamanyira ki, awo ewali obuzibu. Sikyukangako kyendi kye, naye nkuwa message nga bweri. Kati radio bwekubikira tokyawa radio, olinda mubamu radio lwekuwa oluyimba, ate ne mubamu radio lwekola ki, lwekubikira, naye ogenda n'oziika nomanya wano amawulire gempadde si malungi, ate leero gempadde malungi. So kino kyenoonyereza, abantu bakoze ki? Baagaana. Naye nawe oli munnamawulire, osobola okuddayo mu bantu n'onoonyereza, nodda n'agago noga ati ate baagaanye, Mayinja alimba, then we move on. Naye nze ku kyenoonyereza abantu baagaanye. Mbadde njagala osooka owuliriza oluyimba olwa buli munnayuganda awuliriza oluyimba amanye abantu baagaanye oba tebaagaanye. Naye nze gyempisa yonna abantu bakoze ki? Baagaanye, ate nga nnyimba kituufu. Kuwa message nga bwetambula, message nga bweri, nga bwe natambudde nze nyimba ekintu mala kukinoonyerezaako. Kati gwolina amawulire goyagala nga ate si gwe nasanze mu bantu, naye wuliriza oluyimba ojja kulaba oba luleeta njawukana oba lulimba oba lwamazima, naye nga abantu baagaanye. Abantu bagamba nti mu kwefuula gwakwata ekisooka. Abantu nedda, kizibu ekiriwo nti okuntegeera olina okuba nga otegeera nnyo, obeera mu kunoonyereza, n'ekyo gyeyo kyoleeta kyo kyo bwe kuba kunoonyereza, nze awo mpanise abantu bakoze ki? Abantu baagaanye. Ogamba abantu baganye nga tulina Northern Bypass akulukuta bulungi, tulina Entebbe Express, bali mu kuzimba neno flyover mu kibuga Kampala, nogamba baganye. Kyenabuuziza nange ne baŋŋamba enguudo za kusasulira, abasinga tebaziyitanga nako, owa boda tokkirizibwa, atalina sente tosobola kuyitako. Kati ne bamaliriza nga bakoze ki? Nga baganye. Nze nkuyimbira kyenzije mu bantu, abantu bakoze ki? Baganye. Muzeeyi ng'akoze nnyo amalwaliro, Kiruddu waali bagenda zimba, Lubowa ne Mulago bamuinnovate. Era bagamba baali tebaagala malwaliro, baali baagala ddagala. Agaaliwo gaali gamala, nga ne bogassaako langi nossaamu eddagala kimala. Nange mbiraba, naye abantu bakoze ki? Baganye. Nze nkuwadde buwi message mu luyimba. Obuzibu mwe ennyimba muzitekinga personal, yensonga lwaki ati agenda kukka, kubanga mwagala tuyimbe obuntu obuntuntu nga tebupazolingana ku muntu mutwe, tebumuwa kulowooza kukirowoozaako. Artist aba messenger w'abantu. Kati leero nsobola okukuwa nti kino, naye ku luno okugambye ku kyendabye abantu bakoze ki? Baganye. Kati tugambe nti wali mu kalulu wali tobiraba, bankakutuma kati abantu? Anana sijja gamba akalulu kaali kalango, era naliyo, nali sinababuuza, naye byonna ebivudde afuta abantu baganye kyendabye. Mwe mukole okunoonyereza mulabe bakkiriza oba tebakkiriza. Nze kuyimbira kiriwo, nekya nja kuyimbira ekirala. Leero oyinza okuba nga onyiize nnyo kubanga maybe nga tekiri ku side yo, naye ate lwe nayimba ekiri ku side yo maybe ojja kusanyuka, naye ngaekiriwo kati abantu bakoze ki? Baganye. Tebagenda kukutwala nti no ofuuse opposition? Bane, am an artist, am an artist. Kati buli lwompa ki kyokuyimbako oba otandise to limit myself, to limit my potential. Kati siri mu byabufuzi, kugamba kiri ku ground nti abantu bakoze ki, baganye. By the way, luno si lwe luyimba olugenda okusooka mu nyimba zange kuba controversial. Nze buli luyimba lwe mbadde ndeeta nti ate lwaki oyimbye bwoti, ate balinda bakuwandiikire lwe baagala, bo tebawandiika. It's not right. Abasinga bagenda lowooza obala kasente. Ate akaluba gwe bwoba gwe okanyongera, kati gwe wese gwe bwoba gwe okampa. Oyagala bakuyite muzeeyi akuyite akutuuze? No, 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 no. Muleke talenti yange ekule, ngivuge nga bwenkola ki bwe nina okugivuga. Kino nkyogere ne kino nkyogere. Activist tobeera bwotyo. Osobola, let me tell you the word activist, because I'm an activist. Osobola okusanga omusajja ng'awolereza nga avumirira omusajja olw'okukuba omukazi, so walirowoozeza nti ate omusajja lwaki avumirira musajja munne ng'akubye omukazi? Ojja kwebuuza mitendera ki gye wayise ng'onoonyereza criterias. Era mu kuyimba nja kulagako ku vidiyo gye mbadde nga nyimbira bentuukako ssekinnoomu n'ebyo mbagamba babigamba baganye. Aba wano mu Kampala be basinga okubeera ab'emitwe eminene oba be watuuseemu bokka? Ah, natuuse mu bitundu bingi. Wuliriza oluyimba, ojja kuba n'ebitundu gye natuuse mbimenye, ojja kumanya nti baganye. Luno oluyimba lukuteekawa brand yo gwe ng'omuyimbi mu kulaba okuko? Okuyimba ennyimba eziri nga bwe mulowooza si kipya ku nze, si kipya ku nze. Nnyimba abaliyo ne mumpa marks oba ne mutampa, but nze bwentyo bwe nkiyimba. Bwe ebbanga lye mmaze nga siyimba era sirabye wakiyimbye, so nze nkuwa research nga bwavuddemu. Bw'ogenda bakebere obulwadde, buli omu aba ayagala kumugamba nti tolina buki bulwadde, naye amawulire gasobola okudda ne bakugamba oli mulwadde. So olwokuba leero nkuwadde mawulire g'otasuubira. Kati bakugamba nti oluyimba lujjeeyo? Yee, ate lwaki mbijja nti tebaganye? Naye oleeta bulesi luyimba lulala n'ogamba nida luno oluyimba lulimba lugamba abantu baganye, naye nze okusinziira ku kino abantu tebaganye. Kyogamba okusuulawo tawulo kya buntu, ogisuddewo naawe? Yeah, kati abantu ate olugiirayo lwaki?